Kati mukama wange najja wano era nayita awo empise, nayita awo empise awo ng'abantu bangi nyo awo wonna wonna awo, ng'omwana ali wano bwati, wano wano bwe yali wano bwati, nga bamugalamizza wano ng'atunudde waggulu wano bwe yali. Naye nga bw'otunula mu nnyumba wano nga nti kati waggale, ng'olaba nga bawaludde muwalule okumugjayo okumutuusa wano. Ssebo, namukwatako era nakwata ku face bwe nti, sikyegaana, namukwatako, naye saamubikula, saamukebera mugongo, saakola ki, oba kasa nakwata bwe nti ku luba, ndaba nga afudde, kuba ndi muntu mukulu, omufu mumanyi n'omulabu, naye mukola ki, nemumanyi. Era bwe namulaba nenkwata essimu yange nenkwera bakama bange ku poliisi. Essimu abatuuze baayogera, kwesijaga nti gundi, kubanga budde bwali bwakiro nga bali awo, bagamba bagenda okujja wano mu luggi luno mulimu kateni nga tusobola kulaba kiri munda, ate endabirwamu wano we ne wano. Kyebakola ne bakuba amayinja mu ddinisa eryo ne lyabika ne gagwa munda. Kati omukulu asobola okuggula kwano waali wasiba embu mbu waali wasiba, naye ze wenajjira waali waki waggule, naye mbu bokuba endabirwamu waali wasibe esebo. Obwo buba busungu obwasukka bwe yali alina okukoma, kubanga nze mba kuba nze ku ntegeera eyange nalibadde sikola ekyo, nange nabadde nkola ekyange ekya oluusi, ate abalala nabo kyebalirabye nga kikyamu, okitegedde? Kati ye ndowooza ye bwe tuyamuwa, naye nga bwali busungu esimu. Obusungu tebuyamba, kubanga obusungu bwobukola olwaleero oba mutuufu nga owangudde, naye bwoba towangudde bukuleetera obuzibu, obulamu bwo ne bwonooneka. Kati saawa zino muganda wange tali mu maka ge n'abaana be bennyini nnyini, tamanya bwe basuze na bwe balidde. So singa obusungu, omanyi buli lwokuuma obusungu n'otaba nabwo, abalabe bakuyita musiru, naye ate guba n'emirembe. Naye kati yakozesa obusungu. Kati obusungu obwo kubiza abatuuze, obusungu bubi, aye n'obutawuliriza, kubanga ku byogerwa abamu bagamba nti baamuyitanga nga n'okukonkona bakola ki, konkona, lekeraawo, lekeraawo. Kati senga yawuliriza ebyo tebyandibaddewo, naye kati ye ekizibu teyakola ki, teyawuliriza, kyekyaleeta ekyo esebo. Ah, siina buzibu, nze wano mmanyiwo, najjawo kubanga n'okusula sebo nasula wano, nasula wano nga nkuuma mayiti ya bamuyita mutabani wange ku myaka gye, kubanga ono omwana eyafa na mutabani wange omu gwabadde asoma naye mu kilaasi emu, era bonna bagenze, senga bonna kati bali mu senior 6 ono. Era bwe namusanga wano feeza eyasooka nga ŋŋamba nsomera nsoma wano bwe wati ne gundi, ne mugamba osomera wano bwe wati bwe wati, nti ne mugamba gundi omumanyi, nti mumanyi, kwe kukubira omwana wange essimu naŋŋamba yo mumanyi, konza alina buzibu ki, ate alina buzibu. Kati ne mugamba okay, oli mwana, kwe kumukweza embooko ennya ze nkugambye, ne mugamba omwana bw'ogenda awantu tobuuka ddiiro, okoma mu ddiiro, tebatuuka mu kisenge. Ekisebo ekyo bwe kyali. Amannya agange nze Kizito Hamis, defense wa Mabanda. Kyalo kino tuwangaalidde, balamusizaako batuuze bannange n'abatulaba mwenna eyo gye muli, esebo. Defense, twagala otunyonnyolemu, otusiga ekifaananyi kiki ekyaliwo, otegeera otya amawulire ago? Okay, twali tuli kulumba awo, waliwo omutuuze munnaffe yafa ekyengulu awo, saawa ziba ziri mu 4 ez'ekiro, nenfuna omutuuze yankubira essimu naŋŋamba mu maka gano mwennyini mwe tuli essaawa eno bondeese nti mulimu omuvubuka gwe bakubye ne batta. Era oli naŋŋamba nti omuvubuka oli gwe wataasaako oluuto yasooka yakomyewo, naye kitaawe amukubye n'amutta, taata w'omuwala. Era mu bwangu nnyo, kubanga saali wala, nakwata piki yange nenvuga nenzija wano, enda otutuukawo nga abantu bwe bali nga bangi. Ogenda okukkirira nga kutuuka wano ku shedi awo, omuvubuka bamugalamizza atunudde waggulu nga bamugolodde bwati. Ah, nengamba ono bamusse. Era kyenakola, nakwata ssimu yange nenkubira poliisi. Poliisi bwe nagikubira essimu, yali patrol yaffe yatambulidde nga teriiwo mu budde obwo. Bangamba baalisaliza ebuwambe eyo nga balina ensonga zebagenza okukolako, naye okutwalizaamu tebaalwawo kuba zagenda kuba ssaawa 6 baali bazze. Bakubira mu ssaawa 4 zigenda mu 5, okuba ssaawa 6 baali bazze ne batuuka wano ne balaba omwana ne bagamba naye tebalina ssoko. Bamukeberako ne balaba nti omwana kituufu afudde, ne bagamba tebalina ssoko. Ssoko wano waffe yali asula Nsambya, ne bagamba taliiwo, kabagende beeyambise ku Kasangati bamuleete akole ku nsonga ezo. Ne bandekera wano abasikale baali 5 ne tubeera nabo awo ne maama w'omwana w'omugenzi. Ne baddayo, ziba zibasaba nga 9, ne bajja ne bakola ku nsonga ezo, ne bakuba ebifaananyi, ne bapima, ne balaba omwana embeera ki gy'abaddemu, ne bamuteeka ku mmotoka ne bamutwala. Ssebo, saagala nnyo bye nawulira kubyogerako, wabula njagala kwogera ku bye nalaba. Kati kye nawulira sijja kugamba nti kino bwekiti, kubanga ebigambo bingi ebitambula mu bantu. Kasi obuzibu bumala okugwawo, amanyi ayogera n'atamanyi n'akola ki. Kati bwe weesigulira ku gundi yaŋŋambye, osanga okoze ensobi, ssebo. Mukama wange, ekyaliwo kusanga mwana oyo ng'afudde, ssebo. Era ekyo nakyo ngezaako kukisaabulula mu bantu ababe bagenda boogera bigambo byakugambye ti oli ayogera kyamanyi nekyatakola ki ekyatamanyi. Bwe nali nzija wano, oba wetuyise mu maaso waliwo enkula z'ebbaala eri awo, eyankubira essimu we yali. Kati bwe ntuuka awo natwala obuvunaanyizibwa ne nnyimirirawo ne mmubuuza, okakasizza omwana afudde? Naŋŋamba ye, omwana akoze eki, afudde. Naŋŋamba naye tubadde tuli wano nga tuyimiridde wano nga tuliwo bangi, ne tuwulira endulu nga ziva emmanga eyo gye battidde omwana. Eno wano we tuli wano ng'endulu gye ziva nga zigenda zambuka, naye nga abakyala bagenda bagamba omutemu wuuyo, omutemu wuuyo. Omwana bwe yatuuka ali wolabye kalina eri, teyasobola kukwata eri eri bali bantu, yadduka ayambukira awo ku kalina n'agenda, essebo. Era nali ndi mu tawuni yaffe muno Mabanda ku luguudo eyo, era omutuuze yeyankubira essimu naŋŋamba nti ewa mwami Albert waliwo omuvubuka mbu ayagala muwala we, amusanze mu nnyumba n'atandika okumukuba, naye amukubye bubi nnyo, ayinza okumuttira mu nnyumba jangu mangu mangu. Natwala obuvunaanyizibwa era nenvuga nenzija, obuvunaanyizibwa bwe bankwasa, nentuuka wano, mwami oyo ne mukonkona awo nanzigulira. Bwe yaggulawo ne nnyingira mu nnyumba ng'ali mu kisenge omwo, ne mugamba Albert, Albert eggulawo, gula ekisenge. Naggula ekisenge, omuvubuka atudde ku kitanda. Mugamba toddamu mukuba, obanga obadde omukubyemu kyomukubye kikola ki kimala, toddamu mukuba. Ne mubuuza bibadde bitya, nannyinyonnyola nti ye yali ava ku mulimu era nga ddayo, naye najja ayiteko ewaka wano alabe ekiriwo mu baana ababeerawo, n'abeera mu ddiiro omwo, kubanga mu nnyumba yali tagisulamu olw'abaana nga mulimu omuwala omukulu oyo kati ate kyaswaswa naye mu nnyumba, n'abeera mu nnyumba. Naye n'abanenya naga ennyumba efaanana bweti, wali temugisiimuulako, musiimuule ennyumba mulongoose. Naye nga omuwala bw'abeera mu kisenge tayagala kuvaayo, bwagenda bwavaayo. Namugaye ate obwo obuwunga mwayiyeeyo awo lwaki? Kati asituka alondoola obuwunga buno obuli mulyango gw'ekisenge, agenda okulaba nga mu kigo mulimu omuntu. Kati awo yatandikira okumukuba. Ebyo bigambo biva mu Albert nga bigamba nze tumala okubyogera mugamba tubireke. Kati nange ntwala obuvunaanyizibwa, mbuuza omwana, mubuuza wazze otya wano? Ŋŋamba ebigambo biva mu mugenzi, nsoma n'ono nti ye tusoma naye yandagira ne waabwe nenzigyawo. Ate oyo omulenzi omulala tuzamba naye akapiira ku kisaawe wali ku koolansi, akasaawe k'abazungu. Konze yessebo kwe kugamba mwami Albert nti kati kitegeeza nti mu famire ono alinamu omukwano, teyazze buzinga mubbi. Ne mugamba naye nze omusango gwe ngenda okukukangavvulira gwakubuuka w'olina kkoma. Omugenyi yenna bw'ajja awaka akoma mu ddiiro, tagenda mu bisenge. Kyeyakutute mu bisenge weekweke, ate nga omwami agamba nti aludde nnyo wano nga talina mu nnyumba mulimu omuntu. Era muganzi ngenda kukuba kibooko nnya za trespassing kubuuka wenakola ki kukoma omugenyi yenna akoma mu ddiiro. Ebyo byonna nabikola nga ngezaako okutaasa obusungu bwa Mr. Albert kuba bwali bungi. Kati ne mukkakkanya n'akkakkana. Kati omwana oyo ne tubeera awo. Waliwo abaana abamu basoma nabo ne bakubira dayirekita w'essomero erimu. Dayirekita oyo bwe yajja n'alaba omwana oyo n'akubira maama w'omwana oyo. Maama w'omwana teyatwala budde bungi nnyo ne n'akola ki n'atuuka. Twogeramu awo n'Abati era nebeera nga nzikakkamu kuba bwe nakkakkana omukyala n'atwala omwana we. Kati waliwo Kyaliwo enkeera omwana abaana babe ne baggyibwako omusaayi nga balamu nga n'omuwala talina lubuto era tewaaliwo busungu era ekigambo kyali kimu toddanga wange nga tata kyalumiriza esebo. Kati lwaki batuuka esse okugenda ku musaayi? Kati abazadde bombi, omuzadde azaala omuwala n'azaala omulenzi, kireka ndowooza buli omu ayinza okuba nga waliwo akawaayiro ke saamanya ku sayidi yaabwe ababiri akagamba nti oba omwana we asize owange obulwadde oba owe asize owange ki obulwadde, oba taata ng'agamba nti omwana we asize wakoze omwana wange olubuto oba talukola ki talulina. Ekyo bwe kityo bwe kibeera. Kati kukikwata kuki ku baana bano ababiri? Aha, tewaaliwo, wabula buli omu kubuulirira mwana we, todda wano wange naawe va ku mulenzi. Buli omu akola omulimu gwe ogw'okusoma. Esebo. Kati mu kaseera ako taata Nkisaba batuuze bannange era bazadde bannange, ebbanga lye mmaze mu bukulembeze buno si ddene nnyo, naye ebbanga lye mmaze ku kitundu ddene. Emirimu egyange gye nkola nkolera mu bantu, naye ensobi ezisinga obungi abazadde fe abazireeta. Twagala nnyo abaana nga bakula. Oli waba yazaala muwala yekka nga gwalina nga talina, alina abalenzi 8 alinamu omuwala omu, bw'azaala omuwala alaba nga azadde omwana, bali si ki si baana, n'amutibula nnyo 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 nnyo. Kati agenda okwagala okumuteeka mu layini y'ensi bw'etambula nga takyasobola. N'omulala bw'azaala omulenzi naye n'akola ekintu kyekimu. Kati kino kyo nkisaba kidde eri bazadde bannaffe, abaana bonna tubagunjule nga bakyali, okyasobola okumumenya n'amenyeka n'ayunga, okusinga okwagala okumumenya nga takyasobola kumenyeka nga nsi yerina okumumenya. Eyo entaana ngisibidde bazadde bannange benna, kuba nange ndi muzadde. Obutabanguko mu makazi sinnaba bulabamu muno, era ndabye ddala ng'ekitundu kitebenkevu. Polisi nga butubuuka ne bugenda ku polisi tutamanya, naye oba nga bujja kwerosi tebuliiko, era abantu beeyisa bulungi, buli omu akola mirimu gye mu ngeri ye, kubanga kino ekyagwa wano tewali butabanguko. Ekirala, mu kaseera kano waliwo ko police action gye yateekinze okulaba nga banoonya omusajja ono, kuba obunafu buliwa? Poliisi terina bunafu, ekyakola ensonga zaayo bulungi nga bwe zirina okutambula, kubanga statement abeetagisa okuggyako statement bazibaggyeko, bazibaggyeko, bazikoze. Kati awo ebiddako byakunoonya ki mwami ono nanyini maka gano bwe ensebo. Amannya Kyobe Andrew, nga ntwala abavubuka mu kito ne ku mabanda, naye ekikolwa ekyakolebbwa ekituufu tukivumirira. Abazadde ekyo kyeyoleka n'obusungu bwennyini bwennyini bwe tubeera nabwo, naye mbadde nsaba nga tetunaba kulowooza kutereeza abavubuka bannaffe, abazadde basooke bakakkanye obusungu. Obusungu bungi mu bazadde olw'ebyenfuna ebyeggwanga n'ebizibu ebyenjawulo, naye ne bavubuka bannaffe bana tutegeere embeera y'eggwanga lye tulimu, tutegeere nakki ekigenda mu maaso. Emyaka gyandibeerawo, naye mbasaba busabi buli muntu akole omulimu gwe amanye nawa waakoma. Neyanziza neyanzeege. Nampiima Anastasia Matovu Nnaalongo, omumyuka w'eggombolola Ssaabawali Gombe. Nsanyuse okulaba nti nkyazizza TV radio. Nzi wano tufunyemu ebikangabwa ebibeera biwerawerako, naye nga ekikangabwa ekikyali kati ekyakatuukawo kyekikangabwa eky'omwana waffe, omwana eyattibwa omuzadde. Embeera eno gye tulimu, tuli mu kaseera abaana parenting, enkuza y'abaana. Kati nga ffe abazadde tuvunaanyizibwa okulaba nti tutwala obuvunaanyizibwa eri abaana baffe okubakuza mu mbeera ey'okutuula n'omwana n'abanga muganda wo, n'abanga mwannyoko, n'omujja mu ttuluba ery'omwana ninafuuka muganda wo, ne mutuula ne mwogera ebigambo byagala okumubula. Ate biba twogera tube nga twogerera ddala omwana, tuleme kumulekerayo, tumubuulire obulamu bw'omwana bwe bubeera, bwabwe n'okutambula mu nsi eno, n'okulaba ensi efaanana etya, n'okumanya kiki kyaluubirira. Kubanga abaana bwe abaana baffe baba basoma, wabaawo ekintu kyabaakola ki kyabaluubirira okutuukako. Abalala bayinza okuba njagala kufuna mulimu, njagala kukola budokita, naye kati tunuulira ekyo, sooka omubuuze nti okusoma kwo kwosoma kiki kyoluubirira okutuukako, akubula ekyaluubirira okutuukako. Kati kyaluubirira okutuukako kwotandikira nomugaa nti munange ekintu ekyobulya kyoyagala ennyo olina kusoma ebintu byonna ku nsi, obudde bwabyo nga buno obudde bw'okusoma, soma. Buli budde bulina emitendera gyabwo. Bwe kuba kusoma, soma. Nti obudde bakozese emikisa gino, buli budde babukoleremu kye buteekeddwa okukolebwamu. Abasoma basome, wagende ng'alinnya linnya ng'alinnya asobole okutuuka ku ggoolo ye gy'akola ki gy'aluubirirwa. Naye ate ffe abazadde mulundi guno tweyambudde nnyo obuvunaanyizibwa, kubanga tweyambudde obuvunaanyizibwa oba oli awo n'embeera eyaliba tetuukawo okulaba nti omwana oyo yeeyisa bw'atyo n'atuuka okuleeta nga waka ye byejabaatawo ye yekka, kwegamba teri amubuulirira. Singa waliwo obuvunaanyizibwa omuzadde okutuula n'abaana, omwana omubuulira nti eno ekigambo kino kiba kibi na kino kiba kibi, kino kirungi, kino kyekikutuusa w'oyagala, kiro obudde bwo bulinde ojja kituukako, kyokola ki ekyo ojja kituukako. Singa waliwo embeera eyo ebuulirirwa abaana, nayo yandibadde oba oli awo omwana yandibadde tebatuuka ku nsonga eyo. Ekyatuukawo omuzadde okukwata omwana n'amukuba n'atuuka n'okufa, ekyo kikwa wano mu Buganda, ekyo kibeera kikwa. Famire yayingiramu ki? Yayingiramu ekikolimo, era kyagala kwesabira nnyo, kubanga omuntu bw'otuuka okutta kiba kikolimo kyamaanyi nnyo mu famire. Kati omukulu yatta, oba oli awo yejjusa kyakoze, era oba oli awo kyekyamuddusa n'okumuddusa mu maka, yejjusa kyakoze olw'obusungu buli obungi. Singa yalinga abaana oba oli awo nga bwe tuwulira nti amaka abaana abadde nga jabuzi, abaana nga baliwo bokka, ekyo kyali kibi, kubanga abaana baali omwana yali yeetwala yekka, kati ng'ali independent, abulooza ndowooza alaba ndi independent, kyayagala kyakola ki kyakola. Naye singa yali atuuziddwa n'abuulirirwa, oba oli awo embeera eno yandibadde tekola ki, nga n'omwana amayisa tegakyuka kubeera mayisa mabi kuleeta balenzi mu nnyumba y'abakadde be. Ekyo kibi nnyo, kibi nnyo. Era mbuulirira abaana kati, mbakubira omulanga, abaana beeyise bulungi. Omuzadde bw'aba bw'aba akutuuza n'akubuulira, weeyise gera n'ekyo kyakubuuliridde. Obudde bwakyo by'oyagala byonna byonna eby'obufumbo ojja bisanga. Kola ky'oteekeddwa okukola mu budde bwakyo. Bwe buba kusoma, soma. Bwe kuba kunoonya mulimu, gunoonye. Bwe kuba kufumbirwa, fumbirwa. Kati so kaakati abaana empisa ziweebuuse, kati amanyi nange gino emitimbagano gyajja, kati abaana engeri gyebasigalawo bokka ku TV ne balaba bye balaba, kati naye agenda mu exercise apracticinga, eh? Ndowooza ekigambo ekituufu, naye akyegezaamu alabe nti kangende mu exercise nange ngigezeeko ndabe. Bwagenda okwegeza mu exercise eyo, yesanga ayitiddeyo ng'akoze ebitasaanye. So tuvumirira omuzadde ekintu kyeyakola, naye abazadde naffe twale obuvunaanyizibwa bwaffe, tulina okutuuka ku nsonga eyo, tutuule n'abaana baffe tubabuulirire nga baganda baffe. nga bannyinaffe tuleme bakabuulira mu bukambwe, naye omubuulire nti kino bw'okola kino, kino kyekivaamu, kino ate bwe kivaamu kino kyekikusubya, kino kiwandituuseeko. Naye embeera eyaliwo nti obuvunaanyizibwa omuzadde yali yabusuulirira omwana, ndowooza naye afuuka kyetwala yekka nga yeyesalirawo, naye nga omuzadde tafuddeyo okumulaba. Nampiima Anastasia Matovu Naalongo, omumyuka wa Ssaabawaali Gombe.